ekyoku agala Katonda. Mugo mamu ingira mwe chirowozo. Ekyoku agala ukuhuli devi ya Katonda. Nina chemmanyi. Nti wabawe mbera mubulamu. Ezijja jetuli. Netwebuze kiki Katonda kyazogerako. Ennaku. Ne mitawana. Ne nyike. Bwebitwetoloola. Gamba business tezitambula bulungi. Gamba abaana tebasobola genda ku ssomero. Oba obulwadde obulwadde obukutadde ku ndiri okumala ekiseera ekiwanvu. Oba waliwo afudde. Waliwo engeri mu bulamu bwaffe ng'abantu gye tusikibwa okutunuulira Katonda. N'okutegeera nti waliwo atulinako obuyinza. N'okutegeera nti waliwo afaayo eri obulamu bwaffe. N'okutegeera tuwaddeko kubanga waliwo eriiso. Newankubadde nga tetuliraba bulungi eritunuulidde obulamu bwaffe wakati mu mbeera eyo. Programu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama. Eriwo okuddamu ebibuuzo ebingi ebiri mu bulamu bwo. Ebibuuzo waliyo Katonda? Ebibuuzo y'ani? Abeera wa? Akolagana atya naffe? Ebibuuzo ffe b'ani? Ekibuuzo lwaki tuli wano? Ekibuuzo tulaga wa? Ebyo n'ebintu bikulu okutegeera n'okumanya muganda wange ne mwannyinaze. Manyi nti ebibuuzo ebyo birina. Era mbulamu bwo bibeeramu. Era obyebuuza buli lunaku. Ebimu ne bikulema okutegeera. Bangi babifumiitirizaako ne bakola kyonna ekisoboka okubitegeera ne bamaliriza nga tebategeddeeko n'ekimu. Mpulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama. Tetukoma bukomi kumanya ebyo. Naye Katonda ayogera n'obulamu bwaffe. N'ayanukula ebibuuzo eby'obulamu bwaffe ebya buli lunaku. N'ayanukula ebibuuzo eby'obulamu bwaffe ebya buli kiseera. Ebibuuzo bye twebuuza ne mu mbeera ze tuyitamu. Tinaye ddala Katonda afaayo nga tufa. Naye ddala Katonda afaayo nga tulwaza abaana baffe. Naye ddala Katonda afaayo ng'oguza ettaka ne balinyaga. Naye ddala Katonda afaayo nga bakusengula muzigo w'osula. Naye ddala Katonda afaayo ng'osibiddwa bawo yasibwa n'obonaabona tolina kyakulya. Ebizibu eby'enjawulo nga bigenda biddiŋŋana byetuuma ku bulamu bwo kinnakimu kinnakimu kinnakimu. Ekibuuzo ekisinga obukulu kisigalawo nga kibuuza. Naye ddala Katonda afaayo? Ebibuuzo ebifaananako bwe bityo n'ebirala bingi mu pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama. Katonda agenda kwogera n'obulamu bwaffe. Katonda agenda kutuddamu ebibuuzo. Katonda agenda kutwanukula. Eddoboozi lya Katonda ligenda kutuuka eri buli muntu yenna gy'asinzira okulaba ebigambo bino. Olwo nno okuyita mu pulogulaamu eno osobole okubeera n'obulamu obujjuziddwa mu kumanya awamu n'okutegeera Katonda. Kye njagala nkutegeeze mwannyinaze muganda wange. Ndi waliwo Katonda akwagala. Waliwo Katonda afaayo eri obulamu bwo. Waliwo Katonda atadde ebisoyo ku ggwe nga talijjawo. Pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama. Tugenda okwetegereza Katonda. Tugenda okwetegereza ensibuko ya bino byonna. Tugenda kwetegereza kiki ekyabaawo. Tugenda kwetegereza na kiki Katonda kye yateekateeka okukikolera. Sigala nange. Otambule nange. Mu buli pulogulaamu yonna eya bw'atyo bw'ayogera Mukama. Olyoke oganyulwe kinene mu pulogulaamu eno buli lw'enaabeerangawo. Nsaba Mukama akuwe omukisa, akwongere amaanyi, akuwe n'obuwanguzi kubanga ye Katonda ayinza byonna. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Eyo pulogulaamu ze okutuuka ku bulamu bwo si gwe wekka, naye n'abantu bonna abakwetoolodde si bokka, naye ne balirwana abo bonna okubagasa, okubazimba, okubanyweza, okubateekateeka n'okubasembeza kumpi ne Katonda. Zisanze ensi n'emirimu gye bakolera. Zisanze abaka. Zisanze bizinensi. Zisanze ebyensomayo. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Eddoboozi lya Katonda lyagala okwogera eri obulamu bwo. Manyi tosobeddwa. Manyi toweddemu amaanyi. Manyi towaddemu essuubi.
ebintu bikutabudde ensi ekufukidde omutawaana osomoozeddwa nnyo eka ne mu kibira mu makaafu temulisanyu abaana bo okyabalaba mu biseera bya mu maaso embeera ekukalubiridde ekuzitoweredde kwebuuza ebibuuzo byotalinaako kyakuddamu pulogulaamu eno bwatyo bwayogera mukama katonda azze okwogera na bulamu bwo. Katwewombeeke tuweeyo okusaba n'oluvannyuma tugende mu kuyiga okwakaseera kano. Tukwebazizza Mukama kubanga otuwadde omukisa okubeera abalamu. Weebale kubanga oyogedde naffe, erinnya lyetukuvu lyebazibwe. Kaakano ogenda kwogera naffe okuyita mu kigambo kyo. Jangu otulungamye otuyigirize ng'obugagga bw'ekisa kyo bwe buli, bwe tusabye awamu n'okwebaza okuyita mu linnya lyo Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Bw'otunula bulungi ne weetegereza ensi n'embeera eriwo wenyamira, tosobola kumala bbanga ddene ng'olowooza ku nsi n'ebigirimu n'ogamba nti buli kintu kyonna kitambula bulungi. Waliwo ekitali kituufu, waliwo ekitagenda bulungi, waliwo ekitali kituufu ekigenda mu maaso. Bw'otwala amaaso n'ogatunuuliza abaana abaffa enjala mu mawanga ag'enjawulo, enjala n'eruma omwana n'etuuka okumuteeka ku ttaka, kalooli n'eyimirira ebbali n'erinda omwana afe emulye nga naye agirabako emulinze naye nga tanakyakukola. Bw'otunuulira entalo, ebyokulwanisa eby'amaanyi namuzisa, emmundu ezifukirira amasasi, bomu ne zisuulibwa ku bantu ne bawulwako we basula ne babundabunda ne batambulira mu mbeera ey'okubonaabona n'okunyigirizibwa, otandika okutegeera nti waliwo ekitali kituufu. Singa otunula emize emibi ng'otandikira ku domestic violence oba entalo mu maka, nga buli maka we gali geesanganga galimu embeera ey'okucunya oba okucunyizibwa, abaana nga bayiika obukadde n'obukadde ku streets z'ebibuga basula okwo, abakazi nga bakugwa emiggo n'embuto ne zivaamu, abasajja nga banyigirizibwa ne bafa pressure ne stress olw'ebizibu by'amaka. Bw'otunuulira amaka olwaleero n'embeera ze galimu n'engeri abantu gye bagavaamu n'engeri abantu gye bagayingira n'engeri omugaso gwago bwe gulinga ntegukyaliwo, otandika okutegeera nti waliwo ekitali kituufu. Singa okwata amaaso go n'ogatunuliza emitima egy'ekko emitemu, child sacrifice, okusaddaaka abaana ng'abasaddaaka si mulala naye muzadde waabwe, n'abakwata n'abeetikka n'abajjako emitwe, ndaba ng'abaana balaajana, ndaba ng'abaana bakaaba, taata totutta, taata totumalaawo, n'asala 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 emitwe n'agikutula n'agitwala mu ssabo afune obugagga. Osobola okutegeera nti waliwo ekitali kituufu? Osobola okukizuula mangu ng'oyingidde buyingizi mu kibuga Kampala nti waliwo ekitali kituufu? Kubanga bw'oyingira mu kibuga otandika okunyweza ensawo yo, kubanga bw'oyingira mu kibuga otandika okunoonya ssente we ziri n'osiba amapeesa, kubanga bw'oyingira mu kibuga otandika okutambula ng'omaga amaga. Ekikutunuza eno n'eri muntu munno omutya, wateekwa okubanga waliwo ekitali kituufu. Lwaki omuntu yanditambudde ng'atya muntu munne?
Bw'otambula ekiro n'obaako ne woyita nga tewali bantu balala n'osanga abavubuka babiri nga batambula bakusemberera, oyinza okudduka emisinde n'oddayo. Lwaki omuntu yandidduse emisinde n'addayo naye ng'abantu badduka tebanaba na kujja byakulwanisa? Waliwo ekitali kituufu, waliwo ekitagenda bulungi. Lwaki abasajja bandibadde balekawo bakazi baabo bamaze nabo ekiseera ekiwanvu ne babasuulawo nga balinga abatalina mugaso? Waliwo ekitali kituufu. Obulyake n'okwekkusa njogera ku bantu abali mu nsi muno abakulembeze, abantu nga bayimiridde ku bulyake n'okwekkusa, abantu nga bazimbye ebizimbe eby'amaanyi, abanne bagula emmotoka ez'ebbeeyi, abanne bakola ebintu ebinene naye nga byonna babizimbye ku musaayi gw'abalala, ng'omusaayi bagula so guyiika bo ne bazimba apartments, ng'omusaayi bagula so guyiika bo ne bavuga emmotoka, ng'abantu babalese mu malwaliro nga bakunkumuka bafa bo ne bagenda ne balya ne banywa. Emitima egifaananako bwe gityo gikulaga nti waliwo ekitali kituufu, gikulaga nti waliwo ekitagenda bulungi, gikulaga nti waliwo ekintu ekitali kituufu mu bulamu bw'abantu. Yogera ku kwewozaako buli omu ng'asikaza wuwe, yogera ku kwesalamu abantu nga bakolera kwawukana, yogera ku nge n'obujja abantu nga byebifuga obulamu bwabwe. Something is not right. Waliwo ekitali kituufu. Weetaaga okutuula wansi olowooze, weetaaga okutuula wansi ofumiitirize. Lwaki omwana wo atandika okukula amabeere ne gajja ku kifuba n'otandika okusula nga teweebase? Weetaaga okuba watali waliwo ekitali kituufu. Lwaki omwana wo omukugira okufuluma n'okuzannyira w'otalabira? Kubanga ensi mwali eteekwa okuba ng'eriko ekikyamu. Singa ensi yali nnungi, singa abaana baffe bazannya wonna we twagadde bagende, singa ensi yali nnungi twandibadde tusibawo na nzigi naye n'osibawo oluggi n'olekako omusirikale n'osalawo ne kamera. Kwateekwa okubanga waliwo ekitali kituufu. Kweraliikira n'abantu abatuli okumpi, omukyala eyaliikirira bbawe gw'asula naye, ne tweraliikirira abaana baffe. Ki kye ŋŋamba muganda wange ne mwannyinaze? Kandi bw'ogula ettaka mu kiseera kino n'oweza emyaka 7 ng'otudde ku eka 10 abaana be wazaala tebasobola kukikkiriza. Bw'olemererwa okutunda okuba waako batunda bwa mpaka, bw'ogaana batunda bwa mpaka bakutta. Kitengezaako okugamba abazadde tebakyayinza kwesiga baana baabwe. Ensi eriko ekitali kituufu, ensi eriko ekitagenda bulungi, ensi eriko ekitamatiza, ensi eriko embeera etatambula bulungi. Mu pulogulaamu eno bwato bwayogera Mukama, tugenda kutwala ekiseera kiwanvu nga tuddamu ekibuuzo. Kiki ekyasoba? What went wrong? Omuntu akoze buli kyasobola okulaba nti asobola okutereezaamu ku mbeera y'ensi. Bannabyabufuzi bafubye nga balowooza tyosanga bwe banaalonda ono n'agenda mu kifo ky'ebyobufuzi anaatereeza ensi. Amawanga gakyusizza babufuzi, amawanga gakyusizza bapurezidenti, wano waffe mu Uganda tuli mu 7 n'abalala bakyajja. Naye okukaawa n'okuluma n'obwavu n'okweraliikirira byaliwo nga tetunatandika kubafuna paka n'olwaleero. N'amawanga getulowooza teganaggwedda galina byonna, galina ebyokulwanisa, galina tekinologiya, galina obugagga, nago tegamanyi kiki kyesobye kubanga nago tegatereeranga. Ate olw'entalo ziva mu bo, okusika omugwa kuva mu bo,
okulwanagana kuva mu bwo n'ebirwadde bingi ebibafunza neyemalako okutegeera. Manyi nti omuntu afubye mu ngeri yonna esoboka okulaba nti abaako ne byatereeza ku mbeera eriwo naye nga buteerere. Bano tutabana mbisaakaati bayige ku mpisa tewali. Abantu bagezezzaako okukola byonna naye ng'embeera bikatetereera, ng'embeera bikatyoma, ng'embeera bikatenyuma, ng'embeera bikatesanyusa. Okufuba okwo kwonna n'okugezaako kwonna okutereeza embeera naye nga kifaanana nga nti tewali kintu kyonna kiyinza kuyamba kye kisinga okubeera eky'obulabe. Ekizibu ekisinga obunene ekitonyabonya mu mbeera efaanana bw'eti si kubanga ekizibu weekiri naye kubanga nti tewali ngeri ya kukisalira magezi. Ekizibu kifuuka ekizibu kasita amagezi agakisalirwa gabula. Ndwadde nnyingi nnyo ezaalumanga abantu ne zibatta naye baamala okuleeta eddagala lyazo erisobola okugema endwadde ezo ne zibula n'ezimu tetukyaziraba. Obulwadde buba kizibu nga talina ddagala lyabwo naye bw'afuna eddagala kirekerawo okubeera ekizibu ekinene. Ekizibu ng'ensi mwenginnyonnyodde n'embeera mwenginnyonnyoledde kino kye ŋŋamba muganda wange ne mwannyinaze nti kibi nnyo, kinakuwaza nnyo, kiruma nnyo okuba nti wakati mwebyo byonna byenjogedde omuntu alina kyakuddamu. Sente zigaanye, bazikuŋŋaanyiza bangi ne bazeetuumako naye nabo bakaaba. Amayumba galemye, bangi bagazimbe ne gagulumira naye nga tegaliimu ssanyu. Emmotoka tezisobodde kukikola. Sayansi ne tekinologiya gwe batubuulira tikakati sayansi ne tekinologiya azze okwanguya ebintu kirabika ayongedde kubikalubya nansi kujufula etalina mugaso. Batubulwa ekyokuddamu eri embeera ezifaananako bwe zityo, batubulwa ekyokuddamu eri ebitusoomooza ebifaananako bwe bityo, batubulwa ekyokuddamu eri ebitunyigiriza ebifaananako bwe bityo. Kyetuva tukomawo mu kwagala okwebuuza ekibuuzo ddala ddala byonna bwe biba bigaanye tuyinza kukola ki? Baliwo bakola ensobi ne bakemebwa okulowooza everything is normal. Olw'okuba tutambulidde mu bubi okumala ekiseera ekiwanvu, olw'okuba tutambulidde mu kwonoona okumala ekiseera ekiwanvu, bangi tukemeddwa okulowooza, bangi tukemeddwa okulowooza. Kulowooza ki? Nti embeera gye tulimu ya bulijjo, kya bulijjo okubanga tufa. Kya bulijjo okubanga tubonaabona, kya bulijjo endwadde zijja ne zituluma ne zittako be zisse abasigaddewo ne tugenda maaso. Omanyi nti gw'olwa mu mbeera otandika okugimanyira n'olowooza yeeyo. Waliwo omwana omu gwe nasomako eyabeera mu mbeera emu n'aluka okulowooza nti yeeyo. Bwe baamuggyayo mu kyalo ne bamuleeta e Kampala yali tamanyangako nti omuntu ayinza okubeerawo ng'alya emirundi esatu, yalyanga omulundi gumu. Bwe bamuleetera emmere emulundi ogusukka mu gumu n'agamba esobola kugirya, yamanyiira okubeera ng'alya mulundi gumu taddamu kulya mu ssaawa 24. Yalina n'ebika by'emmere bye yamanyiira okulya, naye ng'ebika by'emmere bye yamanyiira okulya mu mbeera mwe yali ng'ayigganyizibwa ng'abonyaabonyezebwa asula wansi mu nfuufu ku bukutiya bwe yaleetebwa mu mbeera ey'enjawulo n'agigaana, kyatwala ekiseera kinene okumutegeeza nti eri embeera wagivaamu kati oli mu mpya. Manyi kijja kutwala ekiseera kiwanvu okukakasa gwe alaba ebigambo bino tisi kya bulijjo okubeera ng'obonaabona.
okuka kashogwe awulire bigambo bino tisikya bulijjo okubera ngo okaba okaka sogwe awulire bigambo bino tisikya bulijjo okubera ngo olumwa okaka sogwe awulire bigambo bino tisikya bulijjo okubera nga abana bakwatibwa. It is not normal. Na yoku chiku kakasa ntisicha abuli jo. Wali wachi ntucha agenda bubi. But it is not the usual life. Ngo mwano oligwe mbago ambieko. Chija kutuwa lide chisera chineni. Na yamu programu eno watu mwayogera mukama. Mukama zo kudamu ibuzi mifana kubwe vichu. Nsala mukama. Akunyezi. Nsala mukama. Akuwanidide. Nsala mukama. Akuwa amani. Owele ku programu eno. Oduka kuchitegea. Tisicha bulijjo. Okukola. Ebintu nga bifanana. Era tugenda kuzula mazima manji. Awakwatagana ku nsibuko ya byonna. Mukama. Akuwa omukisa. Bwatyo bwayogera mukama. Katonda agenda kuogera n'obulamu bwaffe. Ku programu eno. Bwatyo bwayogera mukama. Ne nyabo webali okubantu olaba ebigambo bino erogoberera ubaka obuyigirishibwa erinya ya Katonda wa Fereba sibu liwewe kitibwa webali okubantu ogobera program eno bwati wayogera mukama era neba za Katonda kubanga mugabirishiwo ne musanyufu nnyo kubanga tuyishi ngatulaba nga waliwo ekitali kitufu ngatulaba nga waliwo ekitagenda bulungi ngatulaba nga waliwo ekitasanyusa nga